Webali nnyo mukwano gwange nkusiima nnyo lwa kukkiriza kubanga otambula n'olutimbe olwa waka. Akiba kisufu nnyo buli lw'okkiriza okutambula nanga kati nokkiriza Kals TV mala okubanga ekutwalako munda mu ggwanga erya Poland okutunuulira enkolagana yaabwe n'abasajja b'eggwanga erya Ukraine nga weekyatuusa ate munywanyi wange mu kiseera kino. Bano njagala nkutegeeze nti newankubadde bakolagana naye olumu bafunamuko ku nnyombo bafunamu ku nnyombo nga bwe twazirabyeko ssabbiiti eri ozo erabidde nga abasajja b'eggwanga lya Ukraine bakunyakunya emimwa gya ambasada wa Poland. Poland nevayo negamba Ukraine mutegerewe mukoma temutumanyira nyate sirwa kuba nti tubayamba byaliwo era mungu n'abasasira nebizikiza nebabizikiza byazikira otherwise twali tugenda kulaba ensasage kubanga Poland ly'eggwanga newankubadde siri erisinze okusindika ebyokulwanyisa mu Ukraine naye eri erimu ku mawanga agasinze okuteeka mu ekinene kubanga bonna bowulidde abo abasindisa ebyokulwanyisa mu ggwanga lya Ukraine ebingi ddala byonna biyitira mu nsi ya Poland. Okitegedde nti yadde Poland kugambye si yeesinze yadde esindise bingi aba Poland abo be basooka okukwata ennyonyi ne bagiwa Ukraine ng'amawanga amalala gonna gakyemiimye paka kati naye Poland yakwata ku zi MiG-29 simba abasajja b'eggwanga lya Ukraine ne bagamba mugende mu kuba omusajja. Kitegedde Poland yakwata ku zi T-72 tanka nkola ya mu Soviet neziwa abasajja aba Ukraine mu kuba omuntu. Poland n'esalawo kubanga eyamba mu training ya magye ga Ukraine n'ebirala bingi naye mbadde nkulaga nti ebyadde ebikoze naye ate ne bwetandi bikoze n'esigala ku kimu kyokka kyakuyisa byakulwanyisa ebiva mu Bamerika, Abangereza, Abafalansa n'abala ne biyitawo ekyo kyokka muli munene nnyo Poland gwe yakola kubanga amawanga mangi ba neighbors ba Ukraine baavayo ne bafuna akatengo ne baganze tembisa wange sina gafafagana na mu Russia kati ekyo kyokka contribution nnene nnyo ono w'eggwanga lya Poland mukwano gwange gye yakola. Akati mweye mbeera njagala nkutegeeze newankubadde nga assistance bwetyo weri naye oyina okukimanya nti Poland waliwo weetuuka ate n'egamba ku kino nedda era njagala nkutegeeze mu kiseera kino nti ab'eggwanga erya Ukraine balina okutya kusufu nnyo olw'ensonga nti bagenda okwetegereza nga Poland eremeddeko era kati envumbo gye yateeka ku byamaguzi ebiva mu ggwanga lya Ukraine asebe ejongeddeyo ebbanga bagambye tuyina okwekestendinga ban on Ukrainian grain omanyi eno emmere gy'owulira buli kaseera abasajja gye bagamba bagitambuze eva mu Ukraine neyita ku blackas neyolekera amawanga nga bw'ojjukira grain deal abasajja abarasha gye baateekako omukono ne Ukraine nti Ukraine etambuzaga meri gayo gatwale emmere eno kati ebadde eyita nnyo naddala ku lyanje lya blackas kati Russia bwe yatandika okubanga ezoganyazoganya Poland yali esazeewo n'egamba affe katubawe omukisa babiringa emmere yaabwe abagiyisa mu nsi yaffe ya Poland egende amawanga amalala ku lukalu olwa Bulaaya bannansi ba Poland batandika okwekalakasa nga bagamba please Andrzej Duda oye president w'eggwanga erya Poland ne bagamba please Mateusz Morawiecki oye sabaminista wa Poland mwagala tukola kye kubanga Ukraine bwe yatandika okukkirizibwa oyise emmere yaayo n'ebyamaguzi mu Poland ne bigenda baali babiggyeko n'emisolo kati eri mmere ng'eri kugamba nga eri ya ddondolo eya Ukraine teriiko misolo ate nabojjukira beetaaga ssente badondola ndondole kati bano abalimi n'abasuubuzi b'emmere mu Poland n'amawanga agalina nyewo eyabwe n'etandika okudiba kubanga yabakubuseere bwe beekalakasa Poland n'egamba nno Ukraine police muddeyo n'ebyammwe tetwagala kutonda wano nsasage kaakati bagambye we need to safeguard our domestic market naffe twetaaga okusooka okubanga lwaki litu protectinga akatale kaffe wano n'abasuubuzi baffe ne bafarmers abaliwa ne Poland baleme kubanga ate nabo bakosebwa nnyo olw'okubanga tuyamba ggwanga lya Ukraine yensonga lwaki bagambye bagenda kubanga ba extending a ban on imports of Ukrainian grain era we must protect our domestic market despite our broader support to Kiev ekyokubayamba tekiriko okuwananya kijja kukolebwa ebbanga lyonna mulina sapooti yaffe ekyokyo nammwe mukimanye naye ekikwatagana n'akatale wano ekikwatagana n'abasuubuzi baffe please mutusonyiwe emeri yammwe musigale nga mukyajeerira kakati musajja mukulu Andrzej Duda nkugambye nti pulezidenti w'eggwanga erya Poland agambye
nti tugenda ku prolonga the current embargo on Ukrainian grain. Emmere y'abasajja mikwano gyaffe aba Ukraine nga bwe twagisaako envumbo, envumbo yegenda kusigala nga weeri. Abasajja aba European Commission bano nno baatuuka okubanga mukwano gwange basaba Poland tukole endagaano, era endagaano gye baakola egenda kubanga mukwano gwange eggwaako omwezi ogujja ogw'omwenda. Naye kati bano bagambye nti mu ndagaano eyo mwalimu okulaba nga baprotectinga nnyo naddala bannaffe ab'eggwanga, abalimi ab'eggwanga lya Poland. Naye yadde bagambye nti eneeba eweddeko tulina okusigala nga tugitambuza, esigale nga protectinga abantu baffe wano mu nsi, obaoli omukwano gwange eye Poland. Kale nno mukwano gwange bwekiti bwe kibeera. Mu mmere gye twogerako esinga okubanga etambula nnyo, amawanga ga Bulaya gagyetaaga nnyo, Ukraine egiyina mu bungi, mwemuli eŋŋaano, mulimu kasooli, mulimu gye bayita repseed, mulimu sunflower, nkyerabidde mu Luganda namwe mukitegedde. Ebyo babitwala mu Poland ne biyita eyo, bigende Hungary, Romania, bigenda Slovakia, kwegamba ne Bulgaria. Kakati endagaano kugambye yali egenda okubanga kwegamba eyambayambako nga 15 omwezi ogw'omwenda egenda kubanga eggwako. It is obvious that we consistently support Ukraine in its defense against Russian aggression. Ekyo tekiriko okuwannanya, buli omu akimanyi bulungi era buli omu akikkiriza nti ffe nga ab'eggwanga erya Poland wetuli nnyo okuyirawo eggwanga lya Ukraine omubiri okulaba nga basobola okuwangula omusajja omu Russia. But the other matter is, and this is our most important obligation, naye ekirala kye tulinako obuvunaanyizibwa obukulu ennyo, is to guard the interest of the Polish Republic. Kwekakasa nti munnansi w'eggwanga erya Poland yetu mukuuma n'ebibye. Therefore, the defense of the internal market and the European Union market, which starts with us. Noolwekyo awe tulina okubanga tunuulira nnyo okulaba abaffe abo tubakuumye kyenkana kikakati no Poland bwetu bwevuddeyo. Bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine gano tegabadde mawulire marungi gye bali, era njagala nkutegeeze nti bavuddeyo ne booleka okukukkuluma okw'amaanyi ddala nga bagamba nti teyandibadde Poland okubanga tukola ekyo, teyandibadde Poland ng'oledde kati n'abalimi baffe n'abasuubuzi baffe tubadde twabateeka mu mbeera ey'okubeera n'essuubi nti obaoli mu mwezi awo ogw'omwenda ebintu bijja kudda mu nteeko, ebintu bijja kudda ku nnomo, nga twabasuubiza nti Poland kino ekiseera kinaabanga kimaze okubanga kiyise, bagenda kuddamu batuukiriza okubanga lwakiri tutambuza emmere eno. Naye kati we kibanga batulaalisenga n'obudde bukyali, awo kajja kubanga kaweddemu. Omwaka ogwayita European Union ya suspending customs duties on all agricultural produce from Ukraine for 1 year. Baagamba nti omwaka mulamba ogwo tuguwadde nga emmere yonna eva mu ggwanga lya Ukraine nga teggibwako musolo gwonna. To support the nation's economy. Kubanga okimanyi nti olutalo lwali lutandise, ebyenfuna bigudde nnyo. Kati nga mu butuufu ekintu ekiyinza okugira nga kiyimirizawo Ukraine ne Zelensky okusigala nga addukanya eggwanga z'ensimbi eziva mu byobulimi. Kakati oluvannyuma bwe twalaba chip Ukrainian grain ng'egenze mu katale, yatandika okubanga etondawo unfair competition, kye kyatondawo okwekalakasa mu bannaffe abalimi okuvaako mu mawanga ku lukalu olwa Bulaya ne bagamba tetubikiriza bannange abalimu abajjeeko emisolo. Kati ffe bwe tutunda kiro ya kasoli tugitunde 12,000 owa Ukraine yagamba n'olunaana kuwa ffe yaffe tunagitunda wa. Kati baalabanga bambi kigenda kuba threatening nnyo kwe kusalo ne bagamba nedda. So government gamba ng'eyo Poland n'ebisazaamu neegamba nedda temulo tawana eno nsasage mu nsi yaffe abantu batuuka okwekalakasa batujje nako olw'okubanga tuyamba Ukraine, awo nno ne batuuka okubanga babisazaamu. Kaakati nno yebbaani eyo gy'abasajja bakulu gye batulaalise bagenda kubanga bajongezaayo. Kakasa nti eggwanga lino erimanyiddwa nga erya Ukraine basigale nga lwakiri bakyatuliyiza. Nkwebaza nnyo okubanga okyali ne Kals TV.